Jatango moya tuse Yewabera wenja ulo Tatango moya tuse Yewabera wenja ulo moya tuse. Yes, hallelujah, hallelujah. Nsanso balaba ku mumbejja wa Yesu. Lift up your faith altar. Amanyo n'eddoboozi lirenze omumbejja wa Yesu enikesen nga nebaza Mukama nti annonze nate okwogerako eri abatukuvu be si lw'amaanyi si lwa buyinza n'olw'ekisangulumiza Mukama. Mwasize mutya era mwasibye mutya buli omu n'akadde ke gy'ali weewaawo nange ekitiibwa n'ettendo nkiddiza Mukama nti ankuumye atampadde akakisa nate okubeera omulamu si lw'amaanyi si lwa buyinza n'olw'ekisa tugulumize Mukama. Yes, omupya eyakateegeteeko mukwana tusanisa kulaba wano ku mumbejja wa Yesu tubaako na kigambo kya Mukama kyeyalingirako munno tumirako munno omugambe jangu tosuwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Teweerabira mukwano mupya kulaba obubaka bw'osanzeeko likinga, commentinga, subscribinga kona ku notification bell. Mukama ajja kunkolera obulungi ogenda kuba ofunye obutuuze awo ku mwanjo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Omukadde waffe owa buli lunaku, yes, nkwebaza webale kuddingana buli lunaku, webale kuyimirira wamu nange. Sina kyensobola kuwa naye nsaba Mukama akunkolera obulungi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Olunaku olwaleero tugguse n'omutwe ogugamba nti tetutunula mabega, don't look behind. Mulokole mukwano, wewe obadde otunula emabega, kiki obadde otunuulidde, kiki obadde olowoozaako, obadde olowoozaako ku kutunula emabega, obadde olowooza ku kuddirira? Nedda, tokkiriza kuddirira mabega. Akumpeera omukisa Mukama nga tuyiga omwoyo wa Mukama akulembere mu byonna bye tugenda okuyiga mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mwoyo wa Mukama Taata kulembera. Mukama Katonda yakola eggulu n'ensi, tukusinza tukuwa ekitiibwa kubanga oli mulungi. Tuzze mu maaso go abaana bo be wakkiriza. Taata ebyokusaba tulina biyitirivu era n'okukusinza tuzze nako Mukama. Nga tuli mu maaso go ekyalwaliro Kitange twongera okwokoola okubeerawo okwo kwongera okulabisibwa nga kuli wano. Otwala obufuzi ku kigambo ky'otuwadde oyongera okutuleetera okutegeera n'okumanya, oyongera okutusumulula n'okutuwonya mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe. Haleluya. Twebaza Mukama olw'ekisa kyatuwadde. Bangi twalibadde tetuli balamu oboolyawo. We may have been dead by now, naye twebaza Mukama. but we thank God that we are alive. Tuli balamu. We are alive Ate tugenda buzibu. and we are going forward. Haleluya. Amen. So twebaza We Katonda. thank God. Nebaza Mukama olw'abaweereza bonna. We thank God for the ministry, Abasande sukulu. those of Sunday school, Aba worship team. the worship team. Mukama atuweemu. May God bless you. Mukubeeko mu ngalo. You may clap for God. Haleluya. Amen. Bonna baleese ennyimba nga message tetuli zetuteekeddwa okuyigako. All them that brought the same message of today. Omu yali alunda endiga n'ebula. The person was a shepherd and one sheep got lost. N'anoonya eyabula. And he had to look for the one sheep. Omulala ye n'asaba n'agamba luwempita waliwo emitego. The other one was praying. Everywhere I go there are snares. Naye ng'agamba Mukama amukwate ku mukono. And he's praying for God to overcome those snares Aleme okukola ki? so that he may not fall in those things. Tamulekanga mabega. So that he may not leave his God back. Haleluya. Amen. So twebaza Mukama olwa message eziri mu nnyimba ezituweeredde. We thank God for the messages in the music, the songs that we have Ate heard. nebaza omwoyo omutukuvu. And we thank God for the Holy Spirit. Yali naye nange adeese na answer ku message ezo. The Holy Spirit has given him answers to the message of the song. Haleluya. Amen. Saabaddeyo He was not naye there, ate nzize na answer but he has come with the answer to ezo the omwoyo message. omutukuvu byakola. That's how the Holy Spirit works. Haleluya. Amen. Morrison tubuubireko. Morrison, you are welcome. Otubulako nnyo naye twebaza Mukama nti wooli. We thank God that brother. Haleluya. Amen. Mukulu Lawrence mukubireko mu ngalo musajja yakeera mu nnyumba muno. We thank God for
Brother Lawrence. Pastor Kamba. Abali okumpi enyavu zakusooka. Even these ones who are near, he always the first. Olusakusooka. Sometimes he's the first. Amen. Yes, yes. Amen. Yes. Praise the Lord. So, tuleko mungalo nawe wakukizamu kyalo. Ekigambo Mukama kyatuwadde kigamba nti don't look back. The word is Totunula mabega. Don't look back. Totunula mabega. Olina okuba ng'osonga mbere ate ng'otunula gy'ogenda. You have to be moving forward and looking where you are. Otunula emabega. Once you look behind, emitego gy'omulabe gijja the traps of the enemy will take you. Otunula emabega. Once you look behind, ojja kubula. You get lost. Olowooza ziri endiga ekyenda ekikumi n'emu eyabula yali etunudde wakati. Why do you think this one sheep got lost? Yali etunuddewo. Why were the 99 not lost? Yali erinawo etunudde. Because this one sheep was looking in other things. Yali erinawo byenyaalya. It was eating other things. Igenda okunoonya zinne waazo. By the time to look for his friends, nga teziraba. he couldn't find it. If it had moved forward with 100, the 99, yandibuze. it wouldn't have got lost. No. Mingi emitego gy'omulabe luwolinnye ebigere. There are so many traps of the enemy. The enemy is always rolling like that. When he wants to take you off guard, for you turn and look to him. By the time you look where you have been looking, so many things have passed by you. God has told us, do not look back. Totunula mabega. Hallelujah. Amen. Brother Lawrence. Once you said you are born again, you go forward. If you decided to get born again, don't look back. Everyone who is here, whatever you are, if you decided to marry, stay in your marriage. Don't even you the man say no. You chose one and now you are telling her, why did you take those ones who are better? Be with that one. Don't go back. Don't go back. Stay with her. You had a chance to look. Don't go back. Be with that one you chose. Praise the Lord Jesus. Luke 9. Obanga butugamba don't look back. Totunula mabega. Lukka essula ya 9 olunyiri olw'enkaaga-mu-emu n'olw'enkaaga-mu-ebbiri. Haleluya. 9. Katonda omuyisa ebintu byonna yongera okuleeta okutegeera. Ekigambo kino yongera okuleeta okumanya. Yongera okutuwa okutegeera, omwoyo w'okumanya n'okutegeera. Tutegeere ebyawandiikibwa bino. Tumanye na lwaki okituwadde ekigambo kino. Tuwambale amaanyi agakigiddeko. Tutambule awatali kusagaasagana. Tuwambule awatali kutya. Mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Lukka 9:61. Bayibuli egamba nti n'omulala n'agamba nti Mukama wange naakugobereranga, naye sooka ondeke mmale okusibula ab'omu nnyumba yange. Wano waliwo omusajja yali ayagala kutambula ne Mukama waffe Yesu. Yali ayagala kubeera ndiga ya mu kisibo kya Mukama waffe Yesu. Yali ayagala kubeera omu ku abo abayigirizwa ba Mukama waffe. Naye n'aleeta okwekwasa. Ensonga gy'aleeta etegeerekeka. N'amugamba Mukama wange naakugobereranga, naakuweerezanga.
tulaba mu nyumba yange. So that I may say goodbye to my family. Sokondeke. Okutereeza ebintu bye. Let me first complete my emirimu kyange. so that I first do my things. Yesu n'amuddamu n'amugamba Then Jesus answered him. olulimi olwekaaga mweddu. Naye Yesu n'amugamba nti tewali muntu akwata kyuma kirima n'atunula emabega asalira obwakabaka bwa Katonda. Amen. Tewali muntu No one alokoka who gets born n'asalawo ogenda otambula ne Yesu. and walks with Jesus, Leero n'abeera ku Yesu. today is with Enkya Jesus. n'abeera mu birala. The next day Buli is n'abeera ku Mukama. today is with God. Bayibuli egamba omuntu wano tasalira bwakabaka bwa Katonda. That person that don't deserve the kingdom of God. Tewali muntu akwata kyuma kirima No one gets a plowing n'atunula emabega and
haleluya. Mbakulisayo nnyo mu kigambo kyaffe buli ssekinnoomu neegaseeko nsaba Mukama abankolera obulungi era ekigambo kyaffe tukiwonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Tusaba tufunemu okutegeera okubikkulira okwebuziba mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Nsigadde nze omumbejja wa Yesu Enitesen ku lw'obuweereza mumbejja wa Yesu Lift Up Your Faith Altar. Mbaagala nnyo ne Mukama yasinga okutwagala. Shalom, shalom, shalom. Ndawe ebiwonvu kantukuleko ofuge tata wange nkuyita ofuge sebo katukuleko ofuge